ya Prima Kardashian bibi wonjo gerere bintu bibi zenenga te mwasibye mtiyo mwabale kwe kumira kweno chano zemna mwenga bulijo osi entertainment kanso kembe bazemire mjona James o Dr. Sakengalo mwabale kubera bakazi na basajja bayera nko segnum ksa ne bazabona so dok subscribing akweno chano atene mbela ngamkomanga mlabanga zino video mkama katonda bankomire gwena tena kwega taku family nyiga ka pesa kamyufu onyigena kade oja kubango mfuna direct buli video je matade obwe bati gwo mtu agenda okubela nga sokela dala okubela nga okoze chi ngozi funa Prima Kardashian wonjogele sawa zino bam tute mkoti nenga ate ensonga mbu tasasula omukozi we abadamu agadamu fungira esenia zemele za badatu ndanga gamba Prima lusani ya Hamza Mawanda amutute mkoti na gamba mbo mchalo no katimiezi mkaga tamu sasula akola afumba vuna kwe mele tamu sasula wa denora tano neye changa na gamba abikoye mbwa mwanji ze sente ze banga na ye Prima taina cha akulachi cha salao ate mna inga umulimu guagwaga atenga kwa chifu bwe ya somerera agambye mbu amulaba ava Dubai bino atunda biziga kola chi alagambu sente nyingi wezili era akola den charity ne kurachi yeta kola chi tamusasula Prima Kardashian abasinga mumanyi yali muchala wa Justed era muina mu abana babiri ne kati entabe oba eva kuchi omukozo okutuuka ngebintu ate bale Megan Prima Kardashian kati saa nabadde yakagende Dubai tanada genze kusubula bintu bya bizigo bye kati ato mukoza avuddeyo ne echanga na kasente ka Christmas te yakafunye na mugamba mnanga oloza nze sina famile bane Uganda mbwadda kuno ku social media na akola chini na akola bili na yembu alete sente z'omusajja watu haliwa mkoti neka tusawe weziwa sente zeta gzanga zina asa sule oba kurashi abantu abamu sometime mwama banja gabe toloza webati kubanga ela walo no muntu omuna ye pastor halosiasi pastor senyonga ye kenyini ela abamu temukoti wa banja mbu abakozi wabo ku top tv top radio baku ya koma bau liza like wakubwa wakasente mu okutoba nyeze satu paka Christmas mbu ya zambi ntubia kwanjula mwana we na hewa naye vya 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 saidiye yu hata watu dakeru deno kuna kwenkulu lelo mbalete deba celebrity wa mwe mula venge ngele jeva nyumye jeva shana nye ena kwenkulu zala vise watia guwa yamba dote yelu unakulu wakugende derutia ono desire ni muwala we ngo wala baba fana gano inzo gamba mama yomu mbubalongo hela baba wishing a Merry Christmas netuda kate Nigeria tonto dike huno omuimbi we Nigeria na ya video na sharing echifana nche ngaline mutabani we handsome boy we akuziza wambi omwana abantu abasinga tebagala kuzala mujja mwe mbuto na ye tomanya mbwe omwana ogenda kutuka okubera successful ngwe ine chana chonga to china na choyo ya ye hela na ya video na ba wishing a happy Merry Christmas na bagaliza nomwa komuja na bagamba akasabe guno omwako ogujja guleme kubera ngo omwako omukadde corona chino bichi naela na feche tufa guno omwaka banayo gwe tuyingira mu kutandika ne wiki eja gotu angu ize buli kimu kitambule bulungi anti tewali abo omwaka jino ebiri esatu gituisiza obye eja corona ate ye honorable Shamim Malende avudeo na gamba happy new year I wish you a wonderful festival season and a happy new year ono ye Christmas yajikeredde mu Gomesi anti wa people power era watayambala bimyufu awuliranga kikola ki bimusiwa naye abagaliza kusekukulu ennungi anti kati bano tuli kuba celebrity baffe abe Uganda boka boka tuzze kulaba Christmas kyabadde kitya bane ba celebrity waffe tebatulekedde bavudde buli omu nasharinga ekintu kye nabagamba Merry Christmas Merry Christmas buli omu nasanyukirako munne eradde mbeera mbi naye tusitiko nakatono kofunye ndia ate nekirala heno advise fine lunaku lwakunyumirwa lwakusanyuka naye
te munywa nyo munywe nenga te munywe ebye chigero bya munasobola so that temgenda kubelanga muluzinga akabe muluzingo obulamu okunywa no vuga chibi nyo bantu banja wadde bakafa olunakula yo tufunya accident ngenda kubelanga sharinga o video mbudawo mu masogawo nayinga te bantu bafuda te kuseku kulu wetu dakata Uganda ye chosen beki haha ne Christmas yajiravide bwebati ela olunakula yo njogera ali take kubanga encha aina ye chivulu American girl anti yavyo nagamanti abe South Africa mwan disappointing ne bangano kuyingira ne mu down ne munjogerera ne kati ngenda take take eli out of Africa na ye Christmas yajimalide mu chitete ne makeup kilia mbuli amuna ati haine chimunyumira ate ye Eddy Kenzo lero ge mazali bwaga mukama afatera reru na kureba muzala ye yavude mu kanze na gamba banaye mwe bali kumusabira ela naba wishing a happy birthday nene naba wishing a merry Christmas nene wishing a happy birthday katumu wishing a happy birthday to you Eddy Kenzo omuyimbi superstar wa Uganda gwetu inawe sawa zino ye mukama kuangaze hela kuongele emyaka ejija onono omwami bamuzala nga 25 muwalawe amalo na azari wanga 26 olaba tata ne mama tata n'omwana ekintu ekyakwatagana ate lero mazali bwera ga mama wa Juliana Kanyomozi omukyalo ono awezezza emyaka 76 egy'obuto egy'obukulu Juliana Kanyomozi yagambye olunaku lw'ejjo yabadde birthday ye naye yasazeewo okubeera ng'agirikuza leero kubanga lunaku olukyasinze okubeera olunene nga Christmas bagenda okufumba lwe bagenda okukola ki kati n'asalawo n'agamba kanjikuze lumu olunaku olwo lube special eri mama wange namwagaliza amazaalibwa amalungi era mwenna abazaaliddwa ku lunaku lwe lumu ne mukama waffe tubaagaliza amazaalibwa amalungi ye honorable ngamba president w'ekibiina kya NUP omukulu Bobi Wine ne famile ye mbalabiseko bwe bati ku makya ga leero nga bagenda ku chachi babayelenga bakola ki basaba omutonzi nga bebaza n'okubeera nga batuusizza ku Christmas nga tishibiche bakyali balamu bane guno mwaka nga gwali bwakavuyo buyo bamkute buyo amasasi anti mwe mwali okulonda ha ono yali mmanyo gampisi naye nga tusaba busabi akole ki abeerenga akiyitamu naye era ebintu ebyobulu ebyaggwa era akalube kagwa ebintu n'ensonga zonna ne tuziteeka mu kkooti y'abantu kati awo tetumanya ani yawangula ani yabba akalulu omukulu Bobi Wine yalabise bwe bati ne mukyala we n'abaana be ababiri ono omuto ali mu maaso y'essuubi bannayekyana bakuze abaana ba Bobi Wine banyirira kola ssente weyagale mukolerere abaana bammwe mukolerere zadde zammwe so that mugenda tuuka mu myaka nga mulaba mukuze biki biki ng'abaana bammwe at least muyina embale ate mutakolera bukadde wamwe ne mudda mukaddiye mbumuze mbabuulira bino advisor gyetwala wulira ate yeziza bafana era lero mazaalibwa ga mukadde we avudde onakulayo na sharinga ekifaananyi kya mami n'agamba mami nkwebaza okunzala namugamba singa sigwe singa siriwo nze superstar we Uganda namuwishinga happy birthday era abamuyimbidde akayimba akesanya ngamba happy birthday mami happy birthday mami ngenda kubeera ngamba tela ya celebration yaziza bafana ni mami we mu celebration yabwe kasabe mama n'emyaka egijja asobole ogicelebrating so that alaba ku baana b'abazzukulu be kamba tela celebration naye temwerabira ku likinga ku subscribinga n'okusharinga eno video mukama abankumire happy and merry Christmas to you all. Happy.